Bwagamba Allen. Nti agenda ne kazibwe. Allen yatabuka. Yatabuka. Kituufu. Mulaba wanatabuka yechanga. Yechanga. Na afu mwomsaji obusiru. Nga bwatamukwana nangako. Bwa mutandika. Ebitajia. Gwingole medeko. Bwato mwala mbusungu obungi ya nyiga. Kituufu. Ila nastuka. Na avau na ulaje. Na agenda. Na agenda. Bwastuka na avau na agenda. Wayangu wa mangu. Tuavu teli nga tutesezza bulungi. N'omwana. Naye omwana kiki? Omwana kiki? Oba buno obuvubuka bwa kuno obwavu. Simanyi na kumanya bannange. Omwana twatesezza naye buli kimu kyonna. Naye sitegeera kikiddako. Naye mwana wange. Bindekere. Ajja kujja Musa. Bindekere. Mama wadi nga kasiza kubachi endabi. Ajja kukakana. Gwe byonna bindekere. Nze nkutte. Ate oli omwana wange. Gwe gumamu. Naye asigala ng'okola by'obadde onkolera mwana wange. Ajja kukaka. Mama nkwesiga era ajja kukakana. Nze kyemmanyi. Ajja kukakana. Ajja kukakana. Nga ate n'akagere kali muno obutalabikati nakyali muto atidde alimu ekiwuggu atidde kubanga abasajja abagagga baleeta teyabbala abaana bakati ayi muno obwekyalo bambi kale mama ekiina mutawaana mwayomberayo nnyo naye nga lwaki oyomba n'omwana mwana wange ekiyumbeokuze omusajja omugagga omusajja abatagenda okutwala mwana wange kibyonkula nga ndaba omwana kyemwagaliza ye takola ki takiraba gwe okimanyi nti omukwano liba ssanyu kyo kituufu omukwano liba ssanyu naye waliwo kyotunuulira ng'olaba omwana wo gy'alaga nti agenda mugeyeena omwana owange nali omanyi oti obagenda kukola bafune sente gwe gw'olaba ng'omwavu kati ne famiry yaabwe teriimu sente gwe obulaba omalire kimu oyagala muwala kufumbirwa kazibwe famire yabali famire yo ntuufu buli kimu bwekiri buli kimu si yakukaabira ng'eyono okumanya omuwala naye tayagala kazibwe bwe mwatuuka emmanju mu kisenge mwabiyomberamu n'omugoba n'obugamba agende ewaabe mbasengaabe omwana okumanya tayagala kumanya yanyiiga gwe wavaayo n'omulekayo n'anyiiga n'akwata ebaafu n'ettawiro ye n'anaaba ng'amalidde agende era wuyo mulaba anaaba bw'amaliza okunaaba n'adda munda okumanya maama oli mukujjukujju wadda mudiro nze nakutya nenga omukadde ono mukadde wakukibuga nnyo n'obuya bulaika olina bungi nnyo owange sente eyo yatabuka otuuka otandikidde okusaba ebyobukaka nkulaba osaba kazibwe tebanaba kukkaanya omwana akyali eri olimusaba omwana mugambye ageze mukiiko okunaaba ye mama era akomawo byonna munnyonnyodde buli kimu lwakuba nti kale aŋŋambye abadde akutyamu kubanga tanakubeerako nayo kumanya mbeera zo bambi naye nga byonna bikoze eki biteredde kaakati obanze ntemera akange kuzitwayogeddeko ntemera akange ye maama tetweraliikirira kaakati maama ekiriwo mbadde sitambudde na sente kuba wabadde ongambye 1,015,000 ziri sente
But then sitambo dem na kasente na njese mutawuni eyo kwa zidi kwa account kae kale kanji gambe wete twina muzo nazo yise nazo koba kale mbate mpisimu na katuno tunoke naye kana kusanisa nammeka mbate mpisimu ne mitwala atano Zimpa, kasi situnda, situnda mwana wangu na yeye pesa zorina. Pesa zorina. Kadi ma. Tarunga tana. Demba dembi sim mama. Neyanza tata neyanza yake. Sinya mama. Neyanza. Pola pola mama ngo papa. Kanyeze wana. Eyanza mutabana. Kale mama sinyo. Bo musabi omusaba. Kazi boloko ali agala nnyo ki. Omuwala. Wa musaba bukadde 15. Nga inawe mtu alameka. Atana. Bya itazita bya tekekedde. Noga kumpanya kumpanya nkulaba nga gakwasa. Ndaga kuwasa guno duka no vano ogenda. Jali eyo. Ye mama. Na ye, chako banja. E mama, techina mutawani. Eyo kano inatuka. Ye mama. Mwote mirezi sigate. Techina ngeriyo na mama. Jali eyo. Kali mama. Na ye anze gina. Kali tana. Kiyano seti ngomwala. Nomugama aliyo mchisenge. Nina mama dala kwe mama mama uvunanyizibwa. Eche chikolo kilo chikokula chali chirunje choku sindiko msati ya ngele mchisenge wali mwala u. Sajakwe, olichisiru, otegeda, eh? Ani akugambye ingizenga to mtisenge changu. Ndi njogede ne mama u. Oyogede ne mama angi, nze oyogede ko nangi. Mama wate ko isa mwa. Cho ingizenga to mtisenge changu. Njogede ne mama u. Ani akuisa mtisenge changu. To wangi. Omwana naye yali antabukidde nga ndaba ayaga kunsesemya sente, ayaga kunsesemya bintu byonna bimusajja byankoledde. Gwe mulowooza ku sente zokka naye mama. Nga ndaba omwana ntabu. Kyabuvunaanyizibwa ekyo. Kale tiyabadde si kyabuvunaanyizibwa naye. Waliwo embeera gye oyagala okuvaamu naawe oyagala okyukeko. Bakola bukole. Bakola bukole tetuganye naye waliwo omuntu gw'otunuulira ng'olaba ye talina gy'agenda ne bw'anaakola talina gy'agenda kujja ssente. Kazi bati yali mubi yasituka kene mu kisenge. Ng'ofulumye olwokuba ofunye atano go. Olaba empya ezaavugirayo. Nzitaba. Kazibu omuwala yakuba kazibu empi. N'amutabukira. Mama ngo muyisaamu amaaso kyo ekikulesa mu kisenge. Njogedde ne mama wera kukaniza. Otegeera mukaniza ki? Mukaniza ki? Oli musiru. Oli musiru. Kabla mango nvire. Njogedde ngenda nokube ndulu nti oli mukunku. Tambula nvire. Ulira. Chichi. Kati mama. Oyagala ki? Mama ugwe. Aha nvira. Nvira. Ulira. Namutamukira nyonyi namusindikeri. Era omwana yafuluma dduka. Chulira. Nchulira. Echasi ngo kune unyisa. Chomwana uya kusanga. Na kugamba. Timamu msati ya badawa nkuwata. Tuwafayo. Nwachi tuwafayo. Safayo kubanga kuruwange na lindo uzanti. Mwana unabika nimbo wensonga nti ya jita kula chitaya gala msati yuri. Nga mainti abika nimba vyo na fojinga bifojingi. Ya mkuba. Nchulira. Nchulira wanu. Omwana uyo badeba mkuwati dayo. Mulokuba ya gala siti wafayo na kuru mwakuza chitara. Nchulira. Mama toli mkazi mwangu. Kirowoze ko nyo mwana wo. Mwana wange sibali. Ono kazi bomulabye bukuru. Nti mayo mwana wange naye. Sibali rachi kazi wakwigudde. Nawe soka weteke mbigire byange. Gwe nawe mwana wabo abagana no musajjo mwana. Gokulide mbagagga. Sikulide mbagagga naye ate sitya. Bwe wakuza ngo li munako. Ate sitya. Tebakuze. Saga sitiyagali za mwana wange. Kusenza kusenza kunkula je nkuze mwa ate saga mwana wange akibere. Lwachi gwe twasola funa musajja mukaga gomwagaliza. Owange. Saga anti nange ngabwe gambe saga lato mwana nga akibere. Ekyo kikolo kyali kibi nnyo. Mwana nga to babbe si. Omusa jam gambe ki? Omusa jam gambe ki? Kwa hali na. Na na.
Buloko bulawo bwasigala zina zitunda ngabe nali nkugambi. Okakasa. Nazitunda naye kituuse ngate kitufu kiri nti nange kyakwaga. Nagenda kuwesajja ekyo kifundu aleko. Nibagamba nti kasamba nga mwagala. Ate ne Katonda yamba beyambi. Nze mbadde nteesa. Oddeyo wa mukadde. Mukadde so akuddayo. Anti kola bw'oti. Namugamba oba bamusibe. Naye kye tulina okukola okimanyi. Ddayo, oggyeyo engoye ezo, tugende kyonna kyonna ekinaatuukawo. Tunaruwa kwa sana nabanga tuino mkwano kwa fi kwa tunabatu sura kutaka kwa tunatandike wa tunatandike ya katonda ya mbira ya tila mkwano kwa stoka katidae wa mkade anonengu weza finange marize kati nampele kilake wa mkade mkade mutiana tozi manyi ente katika za kuduka gina Kampala ha sija bakiriza sija ndinebe chinaba chichona ngenda kukula echisuka chona sija bakiriza ochao tatoke na bakiriza umwala unu marilivu Nika sasa bagala genda Kampala. Sigenda kubakiriza. Zati za nkukulia. Ngenda kubale mesa. Ngenda kukula vichu mchu wane chisoboka. Tajja gena na ye. Bagala genda Kampala. Gowe ya gala kuyagari kugani. Tajja kugena na ye. Pozi nga sinze muzara. Kakati katika wende mkulima wano. Nisugira bagenda kumpa yu kasende. Nisugira kwa ye mituwa leviri. Yangu watu soe. Okewa mkadove. Nga buti ya. Mkubo. Nenga zina kia ni muzara. Bibio. Siso bala mukiriza. Bibio. Bagenda. Kusimaye wono chikola. Neyi nteka teke ezili obulichima liba chitegese. Sigenda bakiriza. Era amazo okulima. Batambula okumanya omukwano gwa manyi batambula bekute nako. Bawo. Sigenda bakiriza. Munange ye musajja watu. Waluvanya olwa kaseera. Omuko akyalemeddeko olw'okuba nawo mperezo yagala atwale muwalawo. Yakomawo. Kasi musanyo fukule vya tukawo, juki la sembo kubilo nga mamu BMP, omukubi ya kasenteke, omwala ganyo mukiriza, omusadi wa mtukono msuza muntebe. Nyengu lato suzumu wana msadi abandi muntebe. Ngatoma ina mwala jarino. Mtani shukula watata. Gali mama. Elade mama. Elade mama. Bwela njima, sweda na mama. Mwajieva di. Kali tata, kama mwajieva. Kali. Bali bati abino. Ye bali barundi. Muri mutye. Je turi mama. Kakati mama. Kakati.
Kulabika nemeride. Iye, akulemide dada. Omuwala, tuli wansi ndika yuli. Nkwatako, angoba bukubi mpi, ayomba buyombi, alaga talina kyamanyi. Mbwe muzibu tanzikiriza na kunyonyola. Yavuma avuma nze nayandikira bulamu. Nekindaga nti omulimu gwakulemerera wadda nga simanyi oba wagu olina kiki otakola bulungi. Taata nze sitera kulema omulimu. Nze sisobola kulema mulimu. Naye omuwala nti eneeyisa gyenege yaneeyisizaako. Ye yamalamu amaanyi. Era mbadde nzize nkugambe. Annemeredde. Biseera byange nnyonoonye bingi nnyo. Naye sifunyeemu. Era kati sente zetonziriza zobeera nazo. Naafiiriddwa. Sirina kyakikolera. Ne byonna bibweyeyama taata byokungulira ettaka nze nga matwaligeze nabe mu maaso. Nze byonna nja kubikolako nze sitwa kulemererwa. Amaanyi gampeddemu. Amaanyi gakugwamu. Gampeddemu. Amaanyi tegakugwamu taata. Nebe kunaaba kusula, ojja kusulawo wano. Nebe kunaaba kusula, ojja kusulawo wano. Togwamu maanyi, nze sikwata ku kintu ne nnemererwa. Waliye. Kale alinako waali. Gwe. Taliiwo. Alinako waali, gwe beera mugumu, gwe kuba kusula. Nebe ojja kusula wano nga weebaka. Emmotoka waliwo wanene ku security. Emmotoka yange nkyo gisuza wano. Security teweeraliikirira. Nyinza okukeera nga bagitutte oba okukunyula gamata. Security teweeraliikirira. Security weeri. Teweeraliikirira. Gwe sula wano. Weebake wano. Bukyala olyoke ogende. Naye taata byonna bye weeyama byonna okungulira ettaka nze nkyaliwo nze nkyalyagala. Buli kimu kyonna ky'onsuubiza taata genda mu maaso. Maama omulimu gulabika gwakulemerera. Omulimu tegunnemanga. Nze sitwa kulema mulimu. Gwakulemerera kkiriza. Tegunnemanga. Kuba embeera eyaliwo luli. Yanda nafuna ekifaananyi kirala. Nze nkyabuulirira mwana wange nkyabuulirira gwe gumamu. We nze mmaze okwalira weebake wano. Tulabe ebiddako. Kale maama. Yali agenze ne Kasasa. Wakasasa nnoonyaako ki? Ate akunoonyaako ki? Mukwano gwe gubasumbuwa? Mukwano gwe gubasumbuwa? Weetegereza olabe? Mbiraba. Era oluvannyuma lw'akaseera omusajja mpereza yasula mu ddiiro, bambi n'asula mu ntebe, akuuma muwala. Anaake. Gwe kaluleetako binabinabina obuzaabuza omusajja. Musajja lwaki tombuulira amazima? Lwaki tokyesonyiwa n'oleka Kasasa ne Aleni ne babeerawo? Sisobola kukikola. Wasize otya nno maama? Nasuzeeyo. Nze omuntu alina obuliri obukoma eri. Ne nsula mu ntebe lwa muwalawo. Taata tofaayo muwala ajja kujja ojja mulaba. Nabadde mmanyi ajja nakujjako wona ekiro naye saamulabi. Taata tofaayo ajja. Biki bino maama? Ajja. Tofaayo taata ajja. Agenda kujja taata tofaayo. Zizino sawa kandabe. Zizino zirina musatu. Taata tofaayo. Ajja kujja. Anajja sawa mmeka oyo ko ngamba ajja. Ajja kujja taata gumaaguma. Sawa zizino satu. Gumaaguma taata ajja kujja. Binnemeredde. Era kati mperekera buwolekezi ngende. Kwerekera ogende taata? Ndinnemeredde. Omulimu tewagukola. Taata siremererwa. Nja kukola tisiremererwa. Kuba n'emirimu gintambulako. Ndi ku lwa mukazi. Taata nja kukola.
Mperekera ambe wano. Gwa mkono gwa mama guwako omukisa osoba blessing ama no ni wakura ni wafuka chenja ulo monsimono ole medeko shisinga tikiriza katino buwacha wakena maso na hukumio msajja yena watamula na wakena nenga simu mati aranzo kubo kero yu msajja jevina jevina gwela ulira hapachiru kutuka ko kwejiri ulia senteze neproti ya jigulira kitofu Lwashi tukusaja tumbuli na mazima timuwa takina mfumbilo. Nja kule melako. Kama kusabide? Nja kule melako. Nja kugusa. Omutama ni mwayaja, ni mwalao. Batu kila mudiro. Olobusungo unyu babu kila. Notabu kila mfubu kano mnyiga. Luhachi. Jori ya iyo. Lwaki otuga omwana w'abandi? Simwagala. Ama munaye ensonga endeese ale nimbadde njagala mutwale tubeere naye mbutongole yambulire nti mwafunyemu obutakkaanya. Nenzija mukusaba omumpe ngende naye mbutongole. Ulile jogo, ulile jogo msajia gwe. Mama, Mama, nzabe tomwagala nze mwagala. Mama, kiriza. Kiriza ngendere mukyala wange. Wati bosaze omwana. Bwensaze omama ngende naye. Ugenda omusajja omwana. Ngenda naye. Era tubadde tuze kuno na bintu tugende. Mama, abantu bonna bezimba mpola mpola. Kiriza ngendere mukyala wange. Nze sikwagala tovubengera ko nze sikwagala. Sikwagalanga kukera siri kwagala. Mama, saagalira ddala nze kasajja kavuna ko wasaagala kumanya. Mama, kiriza tugenda tutandika amaka. Ekindeesa kututeeramu mukisa mufumbo gwaffe. Sisobola kubateeramu n'akamu, sisobola. Tojja kubeera na mirembe mugenzi n'akasajja ako. Togenda kubeera na mirembe. Kewaganye ebyange. Togenda kubeera na mirembe. Yes, togenda kugenda. Ngogenda wo. Ngenda naye mu kibuga. Eh. Aina sete ziba mu kibuga oyo. Azina twazifunye. Twazifunye? Twazifunye. Mama tuwo mukisa tugenda. Sisobola kuba. Tomwagala gwa fumbira maka njani chikubuza gongo kulide maka mwavo kuzoli single mother. Lwacho mwana abantu yagalo mu okumulemesa obulamu. Lwacho tole kabane bakunebe kulakulanya. Saba kwangu mchalo mumpengende naye moyo mulungi. Sisobola. Mchalo wange mwaka. Ate naye alabika yagala. Sisobola kukiriza gana mwana wange. Wabula tambula omvire bwa tya tyagala naye tu tambula kwa ki? Tambula. Mama ulizo. Za mama ngana ni msajja wange. Mama ngana ni msajja wange. Go tojja kugenda. Mama nze ngana ni msajja wange za kuenja gana za kuenja gana. Tojja kugenda. Ngana ni msajja wange. Mugenda ota naye. Mugenda msajja omwavu wa. Za kuenja gana. Nedda. Tojja gana. Ogenda n'omusajja omunaku. Ngaki ekikutwala n'omusajja omunaku n'omusajja omugagga waali? Kati nga mutwala we. Omusajja omugagga waali atwambuye atasembeze. Simwagala nze. Ani agamba ozirye? Bw'oba kw'otyo bw'osazeewo. Ani agamba ozirye? Omukisa gw'oli baagujjako ako kye gwakola. Ebintu oyagala byabwerere maama z'onsobedde. Nakubulidde mabega yonna abaana bange nga bwe baagenda. Kati ate ne. Eyo nkola tejja kukola. Nakubulidde saafunamu. Tejja kukola. Saafunamu ono. Nze nkubuulira. Ono nina okufiirawo oba kukola ki oba kukola ki kyonna nja kubeererawo. Nja kukola ekisoboka kyonna. Maama nze nina ogenda n'omusajja wange. Tolina gy'olaga. Maama ngenda. Tolina gy'olaga. Ngenda. Beeraawo.
tolina jolaga. Mama nze ninda genda. Kugambye beerawo. Kati mbere wano nkole wuchi. Beerawo. Wali ya sente z'omusajja. Beerawo tolina jolaga. Tolina jolaga. Ye wale kusewa. Kale se. Uliota. Ichi msajja to papa. Zenyi mide maso gwa ade wali obuzibu? Ah mukama wange. Twali buzibu naye muna yobuddo. Soko lindeko ja kugera ko nawe. Obuddo obudde nine bizibu byange. Ah bizibu byache chicho tegeza. Nine bizibu. Olwa gose nge bizibu kusi kuno. Linda ko. Ngambe linda ko. Chichi chonjagaza. Nja kugera nawe. Chichi kale yogera. Goze nsoka. Nja galobere mukakam. Ikango. Tonsi ndikiriza. Leka njogere nawe. Mpulira gwe kati. Nje bale. Kale sebo. Sie gwe mamika sasa. Yenze. Chichi ndi nobuzibu. Toina buzibu. Ensonga zonzimanyi. Sira wacho nipankira ko. Ensonga ji. Wani bado mpubuli na mpuliriza amuko. Kale mkama wanyo kankulire. Baka malo kufutula kati kubuko. Sile guli. Gwe chiri. Kati wado dukachi. Chitu gisa gwe na yunkumanyi. Chitufu manyi na mna ingana webuwa mimanyi mfudeo mkada nangi deo buavu vichi vichi. Nandje la akula. Akulangi de. Na mwa wala we. Kubia akulangi de kulika shichamu. Tibi chamu na yomu avu taba na uwe guwa ya gala. Tina chibi anako. Kuna wabe. Mfunda mekazo ugeza kukubango rumbo mcharo yo. Ongwa kasanti mwala umu agara. Bada sigenda anga yu na yenge wengenze yate wiba dolo kwe anjula. Amfufutu de misindi. Naringo mwala mbade mwagala bedala inapurani. Ezo kufuna kasente mjona tugere mchibuga tutaniko vula mwala. Teno mwala uluda ulidi. Aya galanzi. Bairo msajwa kubagalo mwala. Mpuli ya nzena na manji gampe. Nienga kubo ino buso buso brevi mwala uyo kubuna kuboliko. Tuja kwe iya. Sengaba kiliza. Sengaba kiliza na mumpa. Tuja kwe iya. Bantu mwana batandika mpola. Mm-hmm. Teli ya tandikira ukuna kulumuna bangaina. Ne tuja kwe iya. Jafuna mwala ya njagala. Ne mama waganyi. Sima ina chakola. Katugina kulutia. Kuboku goba kwa ya kugobie. Angobie na yo mwala. Adeje vina guya jana kutemejiambia. Jusagalo chida pide. Mwala mbali nina pulani nyingi mwalo ye. Pulani chizo uli nangu mtu. Mwalo ye vula mwala. Esoko uli mwavu. Echocho chimute chivao. Echo chitufu. Na ye mbali nina gangu hile kwa chivao. Chicho otegeze choganti mwala chongeno mwala bidi yako. Na yo kaloni. Wame nani funya yo kaloni. Ne ula ne mbako ka business ke mutandi kira. Ne tukende ila unu tambuzi obulamu. Chicho otegese chogama chulina. Nzo kwangu mara gogira ntu yagala kuwasomwa nega. Ninaye wakani nayo buni nayo bumanyi bwange bwe mbambo gase gase. Nina ne bubuloke mangeri. Tusobola kutandikira. Ne tubako che tugenda maso. Omwalo mugeze chenkana che. Omwalo tulude na yebanga nikadde kano mukada enzo okubanga angoba. Ninga tachi mind no omwala ino olubuto lwanyi. Muzo no kufu yo omwala tumaze na yebanga deni. Diweze nga tulina ye. Nenga nembera zone ziraganga raso akumalako. Amuganda wange nsobola nsobola byisajja na bimanyi ngabu bimanyi betu eyi. Neyo mukadengo bajango bya muganda wange. Mpuli ya namanyi kampedde. Kati sikutola ngo paluka ngo mulalo. Mbera mbera. Tewe unya kulawo ku mundu ngo mita ko bwati nga yogera nenga taliwo. Ekirufu kiri ndi omukazi mwagala. Nese manje akugamba mukadde. Tosobola kufuna yo plug plan ndano funo mchalo mulako sina onugago bako. Ayi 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 muganda wange bwe bulamu bwange. Ere mbye byogera. Echo techiri oyo mwala bwebula mu bwange ate nkakasa na yanjagala kitofu chiri ndi yanjagala gowe unyirwa chiba mu wado musajja omugaga na amuleka ona agenda nawe kisobokera guba mukwano cheche che kitufu nayo bankoze ndi asimanya magezi go inzo kumpa ale kadi zenkwe magezi chi gwalonto kide kono yoga nange ndi wacha bachi era wotu kidide no bango manyo izo boyina katono ko manyo no nsonyi obuta kutuki nze bchimu chimanya chigena maso mukado yo ina mfunda zona za kugobaka Inacho mumanyi. Binji nyobe mumanyi ko nabe nyibye kumanyi ko. Kwate ko muganda wange. Kwinzo kubanga uli mukunereje giza ko yogera chino yogera chiri. Nengo omchala mutufu. Karoge na kusobola kula bya muwala we. Muwala nja soba mulabirira nze ko yane kuno mbadde nsubula obu mwanyi nga bwe nagga. Oina nteka teka chiji otegesenga gwe. Njagala muchala kumu. Kuba wavu kususse. Kitufu. Nera njagala kola plani nge tuve kuno bamfune ya mpola kasente tugende mu kibuga tutandike ntandike okusubula ebya ddala muchala wange ngende naye tujja kolera tujja kugawala Nesende tuzifuna tene mukada demwa atuwe gombe ranja gale. Mukado ya nzo kubanga lyogera saa zino ngalingo omuchamu. Naye namwe muli bazibu. Tekisoba ko muwala mwagala mwagala. Nzo kwa bino no byogera nengo yakakusanyira ku mwana abandi. Arego ali musajja mu. Omulemesa future. Omuwala mwagala ebya dalala tenga na yanja gala. Nze byogera mbitegeera. Era ndi mwetege fumbiyo nabyo nabyo na. Chimanyo ba obono onkolera chi muganda. Katimbuza. Bwemana ndiyagale ndeketo fali kubula mubu. Cheta gisachi.
mugambe ngenda kunja kufuna omuntu anampola mukaye mwala sinza mmobonya bonya nja kufuna acho nacho nacho nazobola nawe era muddanji kwakasa tuli je kanzo lijambala omwala njagala mbere naye ndanze kangende kale ebya mu byombi uli te twali buzivuka nawe ndiyo bandikola ndio kusinka ah ah tononyanze kuzugwawe nonyeza ee mukama ndi kusinza kusanze mukubo gonzanze Uloza kusanga chigude ko bugwi kale kansa beka na tuida Uloza mbade nganda mla ntabala sibimanyi atunkwata mungalo neanzo kumpa kadde ko mukamba wa kale bera bulunji obadde mulabe bulunji nyo ku Uganda Life sarabada gobera byansi webale tugobera tukoze ne Rose Constructions ya kuziro musavuna na mulana kirana munya nzavumwe mu kyenda mu tano Edgar Wycliffe magician of course abero kuba mensonga zinazikwasaganya ndaba kutusu wako bulijimucho ino kubango gobelea ne timu ya Uganda Lifestyle yona tulinona kwa loku satulabe mame mitu nubiakula bina amu komiawa ne muwalawe kasasa ana wangule mari oba kaziwe ya najituwala oba chitegea nenge mituvila sivi yangu abinzo hukwela wazibu tulinona kwa loku satunga bulijimucho.